Niriza akwatidde NRM bendera. Abantu beeyiye mu bungi mu kisaawe kya Town Council y'e Bukuya okwaniriza akwatidde NRM bendera ku kifo ky'omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni bw'abadde agenze okukuyega aba disitulikiti y'e Kassanda. Bw'abadde agenze okukuyega ab'omu disitulikiti y'e Kassanda okumuwa akalulu. Bano bajjidde mu nnamutikwa w'enkuba ebadde efudde Bano bajjidde mu nnamutikwa w'enkuba ebadde efudemba. Ssentebe wa disitulikiti eno Bukenya Mike n'akwatidde NRM bendera e Kassanda South, Haji Abdu Bisaso bategeezezza nti ku mulundi guno ebintu byakyuseemu. Zakoza zaweereza ssente era ng'ezikolebwako ebisoboka, naye atusuubizza nti ku luno oluguudo oluva Emyanzi okujja e Kassanda paka Bukuya Kiboga agenda kuluyiwa koolaasi, oluguudo olwo mwasanjala. Birombe mu 2017 naye ne tutuula n'atukkiriza tukomewo tukole emirimu gyaffe, era ebimu ku byatusuubiza nga tukomawo atuukirizaako 80%. So kanaffe tubadde tuwawaddeyo tukomyewoko ku kyatuwadde. Tusuubira nti kati already Bank of Uganda egenda kuddamu etukolera ebbanka mu Kassanda, kuba tutambuza ssente nnyingi naye tetulina bbanka. Tusaba bbanka, tusaba okutulongoosa ku by'amasannyalaze n'enguudo. Mulimu mulungi guwa emirimu abantu abasukka 10,000 egy'abantu. Ssentebe w'olukiiko lw'abakyala mu ggwanga Hajat Farida Kibowa ne ssaabakunzi wa NRM Rosemary Nansubuga Sseninde bagamba nti ebintu ebikoleddwa gavumenti ya NRM birabwa n'omuto. Ku sayidi yaffe ng'abakyala tetulina kye tutoma okuggyako okwongera okumujjukiza ebyo bye twetaaga ebibulamu. Buli kintu kyonna ku lw'abakyala ba Uganda Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni abikoze. Pulezidenti kye yasookerako kwe kumanya nti abakyala beetaaga okubeera empowered financially, economically. Abakyala ba Uganda baali beetaaga essente. Ndambika bulungi era eweeredde ddala bannayuganda essuubi, naddala abavubuka baffe ababadde bemulugunya nti oba oliawo bo tebalina we beeraba, naye manifesito yaffe ey'NRM ejjayo bulungi ebyo ebigenda okukolebwa okuyamba n'okukulaakulanya abavubuka. Amyuka ssentebe wa NRM mu Buganda Haji Kyeyune Haruna Kasolo agamba nti mu kalulu akawedde Buganda yakola ensobi ne basinga okulonda abavuganya, wabula ebikoleddwa kati buli kimu kikyuse. 26 tebafunyeemu kubanga ababaka baabwe aba palamenti balonda aba opposition tebasobodde kutwala nsonga zaabwe mu palamenti na mu gavumenti kukolwako. Kati abantu basazeewo ne bagamba no, katuwagire Pulezidenti Museveni ne NRM. Asoose kutendereza bantu olw'okugumira enkuba ekiraga nti kye baagala bakimanyi. Museveni mu kwogera kwe annyonnyodde abantu b'eno ensonga 4 ku ezo 7 eziri mu manifesito ye ku byesobodde okukola okuli emirembe egibukanye mu buli wamu, enkulaakulana, obugagga, emirimu n'okusomera obwereere. Mbadde Kisozi ne bangamba nti helikopita tesobola kugenda Kassanda kubanga enkuba eyitiridde. Ne njogera ne Kasolo n'angamba nti abantu balemeddewo. Nemanya nti bazzukulu b'abalwanyi kati bayingidde mu lutalo. Kyemukoze n'abalala n'eri gye tubudde bwe batyo. Kati wano enkuba eyitiridde kubanga omukoka ngulaba kati bamulya byengedde bategedde. Atuuse ku nkulaakulana yennyamidde olw'emirimu mu bitundu ebimu okutambula akasoobo nga kino akitadde ku kulonda ab'oludda oluvuganya abawakanya buli kimu ne kiziŋŋanya emirimu n'enkulaakulana. Bano bamuloopedde amazzi ge balina ag'ekkekwa n'abasaasira nti kubanga ebitundu ebirala bali bulungi nga wabula ekizibu kye balina ye ssentebe wa disitulikiti eno ow'oludda oluvuganya atafuddeeyo ku bantu ba wansi. Obutundu 34 ku buli 100, ekitegeeza nti obutundu 66 ku buli 100 tebulina mazzi amayonjo. Kati bw'olaba disitulikiti endala zempiseemu 86 9 balina amazzi. Kati nkitegedde nti wano mwakola ensobi. Ne mulonda wa opposition ne mufuula chairperson wa district yammwe. Kati awo yeetuze tebamukabira. Kati mwetaase, temuddamu kulonda ba opposition, tebalina mugaso gwonna. Museveni oluvudde wano yeeyongeddeyo e Mityana gy'akubye olukuŋŋaana lwe olwokubiri.